Walabye ka video ko musirikale live. Abasajja bakuba abakazi ngabo wamulabye oyo yakula tata wakuba abakazi. Yakula bakuba abakazi. Oya musajja yakuye omuwala mu supermarket ekyanje. Yakula alaba tata nga akuba abakazi. Zanti nakugamba Shalom. Nze nsobola okugumira buli kimu. Ne nagamba omusajja ne bwaba alimba ne bwaba asaagamu. Ne bwe tuba tonyimyanga tuseka naga akale gwe nsobola okukuba mu binnya ebyo. Bwe tuba tukomye. Nakula mu maka ndi muwala omu mu balenzi. Mbabadde bamprotectinga nnyo nnyo. Mama wange anjagala nnyo nnyo. Abantu bange banjagala nnyo nnyo. Kyokka banze olaba abantu mwena abantekako hatred. Nze bye saabimanyiira. Oshegeera. Nze ne bali bantwala bangamba nze nabagamba ekizigo nisebe nkibagamba. Senga wange bamugabuulirira omwana agenda. Nakyogera omulatu nanga mwana wange obufumbo sirutalo bwe bigaana ovaayo. So nze sinza gwe bagamba nti ekitanda kyo tukyabizza tukyokeza kati gende eyo wafuuse wammwe ebe tebabingambako baŋŋambe ewaka wakyaliwo weetuli maama wo wendi babrother bange ne baŋŋamba weetuli senga wange naŋŋamba wendi kati omusajja bamubuuza kiri gy'oli naye gwe buli woowulira ng'omukooye tuwe buwi gwe bw'owulira ng'okooye ng'owulira omutuuse transport antwala ewaffe okuva gyendi taweza na 15,000. Kati omusajja ono obusungu bwavudde ku ki? Abasajja abamu tosobola kukkiriza nti abamu balina bubeezi mpisa mbi zikuba bakazi. Kiba mu ye ng'omuntu ng'akuba abakazi. Naye ojja kusanga era omusajja omukkakkamu akimanyi tebakuba abakazi nga ne bomuprovoking otya. Ajja either kutambula akuviire agambe sijja kusulawo. Ajja kutunulya bw'ati agambe don't provoking andeka. Kati abasajja omukazi okuba omusajja ziba mpisa ze naye nga yakiraba ewaka naye tekikola nnyo mawulire nga musajja akubye obuzito bw'omusajja yabyo omwana empi atalina gwe yali akosezza kitegeera mwana ali mukakujukiza sasula kondo muzooguze kati waliwo abantu abalina obusungu bwe batafuga olumu abamu drugs abamu bati kyabadde kibinyo naye kirungi nti bamukutte osanga naye anaddawo ne yeetuulamu ne yeekubamu obufaananyi n'agamba era kyemmanyi yejjusa n'agamba oba nakoze kyaki si gwe gwagusoose baba bakuba ab'ewaka naye ab'ewaka gye bali bagamba kyeki kyewagamba eky'omwana kyewatugamba Shamim tusaba otuyambire maama waffe taata amukuba nnyo ne leero agenze n'amukuba ejjinja nembuuza omuwala ono ng'okuba mmange nembuuza omuwala ono kuba nange amukuba ate agamba tata bwe ali awo Kawempe era Kawempe mbuno buli we bagenda ku poliisi y'e Kawempe poliisi ya Kawempe talina kyekozeewo maama bamukubye ejjinja ku nsigo neŋŋamba omuwala ono taata wammwe oyo ali awo mumulesewo bwemu. Salamu aleikum Hajjat Nakalembe omusomi w'edduwa bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa kyoba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa eno ennyanja kwesira buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda nze Hajjat Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 072537529 temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno. Are you ready for a celebration of a true living legend? On Saturday, November 15th, we celebrate 15 years of music greatness. Mickey Y, the stage king, the energy king, mentor of so many talents, a true living icon, will be live at Serena Hotel on Saturday, November 15th, 2025. Jangobe ongo mujulizi, nga Mickey Y natambuza mu lugendo lwe olwa music, okuva gye yatandikira. Tickets go for 100k early bird and 150k at the door, and a table of 8 at 3 million. This is more than a show. It's a celebration of greatness. Sponsored by Airtel, Sanyuka TV, Afromobile, Baba TV, Right Now, Victoria University, Joystar, Noreda Autoparts, Ne. Abantu bangi
bo balowooza mu ddagala lyaffe ery'obutonde okuva edda abantu bakozesanga nkola ya kizaala gumba. Mu India omuti guno gukozesebwa nnyo nga enkola eya family planning. Ate era naffe ku Biva Organic bangi batera okutubuuza temirayo nakyo family planning. Ku Biva Organic tugukozesa omuntu tujja ne tumulagirira bulungi bw'asobola okugukozesa ate enkozesa yaagwo nnyangu oil ono ayamba nnyo okukola ng'enkola ey'ekizaala gumba ate nga yeesigika omuntu etajja kuleeta side effect. Era gwe omukyala ayina mugamba nkozeseza enkola endala ate ne zintiisa ni muti ono mulungi nnyo okukola nga birth control method ate eri reliable kubanga properties ze tezina bwe za affectinga reproductive system ate mbofu n'ebizimba ate ozibikira enseke ate akuyamba n'okukelenzinga woyagala okuddiramu okuconcevinga tekikutwalira na budde kuba kikola boss ku basajja n'abakyala okusobola okukola nga spermicide. Kati gwe munaffe abadde teekateeka babadde ayagala okuba n'enkola yonna munakyo therapies osobola okukozesa ebintu ebibwa. The views and opinions expressed on this channel are those of the individual contributors and do not necessarily reflect the official policy or position of Shalom 256. Any content provided by our contributors is of their own opinion and is intended for informational and entertainment purposes only. We encourage viewers to conduct their own research and consult with qualified professionals before making any decisions based on the information presented on this channel. Agamba yakoba kana kajiko. Nida kumutandise. Kwata ogakwata obuntu ako. Aka. Neba na iPhone zote zikyaliyo mu dduuka. Lwasi. Zizo naziri kantu. Ate inazi wa distributing eza live kati no live bagituganye. Bagituganye. Nalowoozezza ku ggwe wekka bambi. Live yampadde $6. Welcome to Shalom 256 is happening we tugamba katole kigambo it is happening mina oli ku Shalom 256 twaza abantu emitwalo 28 aba subscriber thank you so much mutekeka akaja notification bell kumenga mufuna each and every upload nze Shalom Hajjat Kawesi yakanda bogusose eno short and mamwa show tujiba kwanze ka mbanye ko host mnange Zubeda Bintana Shamim Mayanja owomutima Mariyangumu President to be bye atatu mugumu akaonero coach Mariyangumu oli mchara mugumu Mariyangumu Erinya pia nesiria oyamba dakandu kaba jaja safina kana kakaya kaba jaja safina nawe kalungi nanye kaba jaja safina jaja ange safina akalina ali obutuntumula kaya kange kaveko akantu kabajjajja safina koyambadde njaka tukasoka tukube engalo ngoma kaya tukakuba engalo ona gwo kubire simu badde ndabe yaka tukakuba engalo zaki bendulu bezo mwanga tugambe haleluya kugamba Allahu akbar ne tugenda kubira kyengalo tumalaga kuba ojja kyekanga tuganda okuba muko kungalo out of the blue tukube mtongo sebya kisiro tukube tuddemu era ogambye enduulu kale tukakuba engalo n'enduulu nze ngambe haleluya kugamba Allahu akbar kale tuddemu haleluya tuli mu Uganda okukera ngo oli mulamu okuba ku nduulu kandi manyo yine gulire eryocha liriwa jebi tali mukwata ja kuwagulire alina kajiika ajja mu olubuto mbiri zonga zikutte growth ezani jebi namna atwagamba afana ba America mbambi kabula mbobuzi sende milioni nga 2 eyo kala jebi nga mudduka bane ndi mwa jebi mudduka fusicha ekizibu mudduka vwe bulungi kubanga skinny erabika bulungi abwe bina bya muvubuka bina bawe kandi gwe design zirika engeri gyolidde nyumba kazi abakulu bro oyinza kumanya nti byebirevu munange byasoose mu luvuuvuumo ng'abantu boogera tugamba lugambo si lugambo Mary Flavia Namulindwa kubulwa mwana kwestukira si kubulwa eyali yammibwa kaadi ya nuupu finally oluvannyuma lw'amawulire oluvannyuma lw'okugenda ewaka n'abitunuzamu jjajjaawe n'akwata mu byoto namugaa ki kye sikoze Flavia bamuwadde kaadi
Eya Gomba East. Era Flavia ekifo ekyakirina. Honorable. Omanyi kye bagamba ekiriba ekikyo. Kiba kikyo. Baddi kiri kyuka era ne kikuddira. Eyo kadi yalina kuba ya Flavia. Era mukama mulungi by the way namusanyukiddeko nnyo Flavia. Kongula. Kocha akikoleredde ne kadi abadde agikoleredde. Era mukama ndoza naga katugize mu mikono gy'omuntu omutuufu. Katugikuwe. Kongs Mary Flavia. Mune bamu makka nasiganga akyatambula ne president. Wegenda okutabaala Gomba ndoza ye muntu yekagwe ngendo ogendako ku campaign ze. Omulala yali antwala yali Rain. Nange yali alina kuba Rain ne Rain ne batagiwa. Kati ngenda Flavia Gomba. Munoonyeza akalulu. Abasigadde ngenda bawagirira wendi. Bonna abasigadde ngenda bawagirira wentudde. Flavia yekagwe ngendo yimukira. No mulala yenna anampa ensonga lwaki muyimukira. Ani okunnyonnyola. Lwaki? Lwaki muyimukira. Okomya okukola kantu. Ani oyo? Oyo mwana tomumanyi. Tomanyi Babi? Ne Shalom. Oyo mwana Babi tomumanyi, oyo mwana akola ku Star. Stars. Oyo mwana aludde mu kantu naffe. Ngakola ki? Oyo mwana yali mukyala wa Tony. Tony. Namuzaalamu abaana abeeru babiri. Tono yali abeere wa Kato. Yali avuga nko Kato. Naye akaakaana ndowooza kalabegwe. Bamuyitani? Bamuyita Babra. Tuludde naye nnyo mu kantu. Ono lwaki agamba takumanyi? Babi jangu obuuze ku Shalom. Jangu mwemanye. Akuweyo akantu. N'olumu naye osanga ajja kwetaaga. Mukazi we talina maanyi yadde. Jangu ebyo bikumisa byuzi. Mukoddomi wange omulaba. Ye alina amaanyi. Ne mukoddomi ye alina amaanyi. Bafaanagana ne maama Jaden. Omulabye. Lwaki otambula ne bakoddomi bo kati? Bakutaddeko security. Business. Nkyala jangu Babi how are you? Nga talina abaana abiri nga talina ebbiri. Maama nze nkugambye omwana alabika bulungi. How are you? Babi ekifo li Babi. Wavamu abaana babiri. Naye gugera bawatu. Abawala be bamala bawoza simanya biki. Kaakana. Bw'ozaala okaddiwa. Ngenda kukawaayo akantu. Balina YouTube bagiyita na nnyindo ng'ofunye olubuto nga bano abalala. Sagejjanyi. Bantu bagejjanyi nnyo nga teziri plan. HB. Zimala ne ziddayo. HB media. Oli ku YouTube bulijjo? Ishiya. Neze ngwawunyinza okubanga gwe tomanyi Babi. Ono omwana yasookera ddala okukola ku NBS. Nga program y'abaana? Teyali y'abaana. Yali y'abaana. Baba y'abaana ningajjukira mutwaliko ng'alinga mwana. Neera nakati okalanga kaani. Kategedde. Okategedde ojja kawaayo akantu baana. She has a flat time unlike you. Mukwano nange nina flat. Olina bikasuku. Sirina kasuku. Olina bikasuku. Sirina bikasuku byonna byagenze nze leero badde mu gym. Nenetunako ne ngamba ya Rabbi. Sinze ata mbigula luno ipisi zindi bulala nenga nalonda. Yatunndeko nenga simanyi oba nalonda. Yinza obutatuka balondera olw'obuzito lw'ebbina. Hajjat. Yes. Okoze eki? Olw'obuzito bw'ebbina nyinza obutatuka balondera. Nga neetaaga emmotoka. Hajjat okakibwa byoyogera? Sikakiddwa wabula njogera amazima agaluma balabe bange nga ggwe. Agaluma balabe bange abaninaanye omanyi mwenna nga muli wano muli bankwe gyendi. Ne bwe mbanfunye akalungi kabaluma. Kati mbwafunye ebbina? Nafunye ebbina. Nofuna n'akawato? Nenfuna n'akawato. Ati nkola gym, ate gym yange tennimbye. Omanyi abakazi kambabuulireko ekintu kimu. Gym eri bweti. Omanyi nze bwali bugayavu bwali buntawanya ku gym. Naddala ey'olweggula emmenya naye kati ey'okumakya 3 months in gym. Size jjusa lwansonga. Olaba n'ebyo bimonjalo abakazi bye babawo okunywa. Omanyi monjalo bamwekuba balwadde ba sukaali. Monjalo kyeki? Ddagala ly'abalwadde ba sukaali. Naye kati abakazi balyekuba okusala omubiri kuba litta appetite abalwadde ba sukaali n'abeera nga talyalya nnyo. Kati abakazi batandise oddyekuba. Atali na mulwadde wa sukaali. Kusala ki? Kusala weight ezo na mugejjo ogwo. Naye era bw'omala bakugamba bakuguza monjalo. Naye weetaaga okuba nga oli mu gym kuba bw'oyiika buki? Bubi. Olina okugenda mu gym omubiri ogwo gukume nga guli faamu. Kati nze seekuba monjalo. Sikola ki? Naye ndowooza olaba omukono gwange tegulina we guyiise. Kwatako. Tegulina we guyiise. Obulako zimba akanyama.
Sigenda tezimba kanyama nina hips ezalagirwa ezimala nina bina erimala hips was namu imaginations nedda omanyi you wish Shami mwana you wish nina hips nina bina nina mbiri okugonda gym era coach Mahadi ku Serenity teyejjusa nze kati nyingira gym abasajja bonna ne basoka bankunganira kaawo ndabagala nyumya nange nkulaba mugamu basajja ki basinga gym y'abakadde abo mu gym waliwo abadampa eka 10 n'enzigaana Shamimu waliwo yakanyenga kwa eka 10 gana mafiga tabanga muntu ana figa ngaggo ku nseno alabye bakazi balina figa tannandaba nambuza do you have kids nemugamba yes nagamba I don't think tozalangako tozalanga ku flat tami kandi bubi era nze kati ntunira abakazi abalina embuto ne ngamba like for real muli serious mulina embuto eziyise bweziti era kati nebyendya sikyanywa sukaali Shamimu ina confidence sukaali namuvaako tunywa sukaali sikyanywa sukaali sina ebintu binyebesa kyalya nkera kumakya nendya fruits ekyemisana nenkirya naye era ekyetegerekeka chips ono omunaku yaba azinsabye olumu nendyako but siri muntu wa chips ezo chapati lwakuba oli ono muvuka talina future kasuku bw'aba azaagadde mmoliirako but era ndyako ekisaamusaamu kuba neŋŋano sikyajagala nnyo like yeah. Oli ku diet My skin is glowing. Tonywa sukali ojagga n'okuwooma. Nyanya mukwana abalwadde ba sukali tebacha ani abagandi okunywa sukali kwe kuwooma. Omuntu owooma mbanywa mbisi gwenki bawoome. Yes. Mukwano nze ngamba nti ngamba mukazi bamwe bakanye kunywa sukali. Kere tukyamunywa. Abaana kati banywa sukali ombisi gwenjuki. Banywe. Abaana bagula tirisa. Baba gula tirisa. Nze obudde bwa tirisa nanga mu Gibbs Bride. Akatata omuntu anajja kyo mukube mbaga nga tirisa. Abana abakazi bawasembaga bali batirisa. Bambi. Abakazi balina ebitikeyo nete babawasanga. Babinywedde bimamaze bibaleetedde n'ekikeeto. Kyekayogedde kyaki. Ekiko kireta ekikeeto. Babinywedde bonna basigadde ensawo zaabwe enjavu. Lekavulira kitiko. Ekitiko ng'olinamu n'akasente. N'ekyo ekikuteesa baketi n'ebibaketi wansi w'omufaliso nga tolinaayo kintu. Kaza agamba omwami wa mukwano gwange bbaawe yakigwamu yaseerera n'agwa. N'agwa mu kitiko kyo. Omukazi yali akigyeyo kikyusa. Ono yajja amantaala. N'alinnya mu kitiko yaseerera n'agwa eri. Nze sirina maanyi ganywa ebyo bintu. Ndi mugayaavu naye nkola ssente siri mugayaavu. Tosobola kunywa habo tanza musajja Shamimu. Okujjako nga neesanyusa. Kati nze kankubulyeko sisobola binywa nga nsanyusa yo okujja nga ngenda kwesanyusa. Mu byonna nze nsooka kulaba nti kinsanyusa nti. Bwe buzibu bwammwe kati waliwo omukazi gye yabadde ngamba Shalom. Tino nazaala wange. Yansindika message n'agamba ati. Nazaala wange tanjagala. Yangambye nkwatemuko mu kizigo ndi muddugavu nnyo. Ne mubuuza bwe wali wafumbirwa nazaalawo ba wafumbirwa bbaawo because nze mama w'omusajja ne baganda be just bongereza ku biba byandeeta mu bufumbo. Ng'amaanyi tuteeka mangi ku bantu abo nga tetulina ebyokukola bingi. Kati nze obudde sibulina buteeka maanyi ku nazaala wange. Nazaala wange bwankubira nkwata. Ate bw'abanga bwankubira baŋŋamba binnyiga omutima siddamu mmukwata. Sisobola kugenda kuloopa musajja waabwe. Byonna bye tulina omaliza tulina bimaliza babiri we bigaana biba bigaanye. Setaaga third party. Anti mami yayingiramu konya yogeranye mu. Tewali nga temwe ali ankwana tuwaso ayingiramu ondeetera okukkiriza lwaki wano biba bigaanye oyingiramu. Olaba akajanja akasinga banazaala baffe olaba obuzibu bwe tulina ne bannazaala ffe twabwereetera. Twayagala nnyo beegulako abo abakazi b'osanga nazaala wange mbadde mutwala out olumu tabikola nti abijja ku ntobo ya mutima abikola beegulako. Muba mwagala ennyo nze omusajja kasita aŋŋamba ekigambo kimu nkwagala. Baganda be maama we ebisigadde bye boogera tebinkwatako.
either munjagalirayo kuba mutabani wa mwanjagala oba mundega. None they can influence the decision. Oku-influencing omuntu okukyawa naye abatakwagala. Omusajja akwagala so okudefending ewaabwe. Nze sirina maanyi ge defendinga ku side ya musajja ogwo mulimu gwa bba wange. Yes, buli kyenkole baabagala complaining bakubire mutabani waabwe. Bayombe gyali ate naye ayogere nabo bamalirize ensonga zaabwe. Nze tajja kuŋŋamba. Ti maama nno yabadde agamba bw'ati yampolereze mu ngeri gy'asobola okumpolereza ate biggwera eyo. Tabindeetera nti taata n'agamba bw'ati ate maama yabadde agamba bw'ati kati sisita wange yabadde agamba nze era kasita omusajja ankwana natandika ebyo. Kati nabadde njogerako ne sisita n'agamba nga nkuteekako question marks. Kitegeeza ebintu bino biyinza okubaamu ennyo muganda wo salawo. Njagala nga weesalirawo. Jangu oŋŋambe kino kye wakoze tekyansanyusizza nze ndaba oba nkwetondera oba nedda. Si kuŋŋamba nti ate maama yagambye wakoze ekintu ne kimunyiiza. Nedda maama agambe ggwe olabe bw'ompolereza ggwe oyiye engeri gy'ojja okwogeramu nange nga nange bwe nzikirizibwa okubanga ewaffe nze nina okuwolereza ewaffe gw'omukyala iye maama wange talina lukusa lutandika kukubira muko kumugamba sebo twakulabye okola bw'oti nedda maama wange alina kunkubira nange akyamima omusajja kino kyakoze nga tibale tekyetaagisa nze nempolereza omusajja wange mu maaso ga maama wange nensooka nkuuma pikica ye kati nenjiye engeri gye ngenda okujja njogeremu n'omwami wange asitopinga ekyo kyendabanga abazadde bange kye bagamba ekibaswaza. Nze bwe njagala omusajja maama wange baganda bange taata wange okumwagala si buvunaanyizibwa bwabwe. Okumwagala abantu olaba omusajja maama w'omuvubuka abeereyo maama Shalom nga yaloota omwana we agenda aleeta omukazi w'amabina ekikazi ekyeru ekikyotala waba ali awo ng'obakubako maama Jaden ate ng'omudefendinga ogamba yono gwenjagala kati bamaama kiri gye bali okwagala oyo kati olumu bazadde baffe baagala abantu lwakuba tubaagala kati abakazi kyekyabalema otutegeera tibannazaala baffe ne balamu baffe batwagala lwakuba batabani baabwe batwagala ate basazeewo nti yeffe bebakola ki bebaagala kati bano olwokuba tebalina kyakukola baagalirako mutabani waabwe kati otandika obaleetako akazito nze nazaalange musanga ne mubuuza n'atanziramu bw'atakuddamu kimanye nti tayagala mubuuza olulala bw'omusanga muyiteko bannange kyomumalaako ekyo kittenkolaga ajja gamba mutabani we simwagala saamusiima nazaala wange ogusooka nenfukamira nenkubuuza nonkubako limu bwoti n'otambula mmanyirawo mubikunyiiza mwendi era mu byotayagalira ddala kwekundaba nga nfukamidde wansi awo nga nkubuuza wenzirako kusanga nga father ayita ku ssabo maama ayita eri mpita eri kuba saagala tuteekawo mbeera yonna egamba nabadde nkufukamidde nga nkuvuma oba ki nkuyitako ne mmanya maama emirembe gye agijjawa nga simusemberedde mulamu wange yenna buli wenkusanga ng'ogamba ffenna tetwakusiima nange awo wentandikira okuba nga saakusiima era nze mbeera mu bufumbo ng'omusajja akyaŋŋamba nti nkwagala abasigadde mwena ne bamugamba nti temunjagala ng'omusajja agamba nkwagala mbeerawo olunaku lwagamba nnakukooye balamu bange bannazaala ne bamugamba oyo kwe tufiira ŋŋenda nze sobola fumba lwabamulamu na bannazaala nti byensanyusa sisobola ne bwe muba munjagala okunfiirako ng'omusajja tanjagala nga munsibayo nze sisobola mbeera wali musajja njagala ng'ate mwetegefu nnyo yimirira nange mu buli kimu nvumire ewaka naye toyimirira mu bantu ssebo n'onvaamu. Shamim, these people, the in-law, they can influence. Let them influence your husband. By influencing atakwagalangako. Omusajja yenna ayimirira n'agamba maama wange munnange yaŋŋambye nkute naye nze mbadde nkwagala batakwagala. Omuntu akwagala ayimirira naye mu bubi ne mu bulungi. N'agamba bannaye nkubuulire njagala otegeere kino nti sayidi ya maama wange tekola ki? Tekwagala. Era naawe nnyambe. Ekyo kigamba omuntu. Ate naawe oba okiraba. Nanveri nga nkuŋŋamba mamije. Munnange olaba. Ewaffe tebakwagala. Basayidi ya maama tebakwagala naawe nsaba okitegeere okiteeke mu mutwe gwo. Era byonna bye bakulaga njagala omanye nti tebakwagala. Gwe ng'omukazi mbeerawo ng'okimanyi nti mu bino wammanga sigenda bakubira baloopera. Sigenda kugendayo batawaanya bw'aba omwami wange aŋŋambe baafiiriddwa jangu leero ogenda kuziika
Genda na bino wammanga, genda ne gas ali potable. Mukuzika. Genda n'akasepiki. Genda ne binikayo, genda ne kalita 10 akalimu amazzi oba bironzo olinga bina ebyamazzi. Twala buli kimwe ekyo ky'onookozesa oleme kwetalaatala kulumberwa abantu batakwagala. Kiba abaki abaloga nnyo Shamim. Tuula mu kifo kimu teweetalaatala toyoza ebintu teweefuula atambuza emmere kubanga oyina disclaimer nti abantu bano tebakwagala wabula mwami wo yakola ki? Yakwagala. Keera ku makya teekako gaasi wo fumbira omwami wo. Nga balaba yafiiriddwa mutwalire emmere yekka. Omwami wo towa balamu bo kajanja kaba kangi nnyo kuba tebakwagala. Waako mwami wo jjawo amasowaani yoza naawe tuula olye n'abaana bo. Iye omuntu yenna atakwagala tomwesibangako. Teba kijja kukosa abaana. Kikose balinze abaana bange mbagamba eri wammwe naye nze nga maama wammwe. Bali abantu ba taata wammwe tebakola ki? Naye taata wammwe anjagala era mmwe eyo weewammwe. Kusekedde. Era tosobola kunsaba nga nina akajanja akasitudde abaana nga matwaliddeko mulamu wange yenna. Baba bakubeera wakaawo nti abataakyala baafa. Baafa. Taata waabwe bw'aba yayagadde batwala abatwala. Naye nze muwala w'abayanja nga nyimuse ngenda twala abaana mbalamu abatanjagala. Baganya we wasenga Namuli bamulireko eyo. Ate senga Namuli we tuteyagala. Ne bw'ababba wange tobatwala nga nkyaliwo. Senga Namuli aba alina kimanya nti tanjagala simwagala. Sanjagala nze mulamu wange watandikira yonna embiranye y'obukumpalana nanga wentandikira wennyini. Omuntu yenna atakwagala olina okumulaga nti mukwano tonjagala naye nange sikwagalira ddala. Era nze mba nkutte omwami wange ku mukono tuti. Ewaabwe. Hayi munkube ejjinja amuli tukube babiri. Abantu abatakwagala olina okubalaga nti nategeera nti temunjagala. Naye ekikulu nti mutabani wammwe akola ki? Naolozo omwami oso mucha ya family ye. Nkugambye si mucha ya family ye eraze nti tenjagala. Nze sinamugamba ko nditodda wamwe because mu bigambo byange nze saana kuvaamu kigambo kigamba nti kyawa muganda we mwazaalibwa babiri. Nze gwe gwenda by'obukulu ng'ozuŋŋana. Enkyo ogenda kundekawo. Nfumbirwe maka amalala. Naawe wasa omuwala omulala gwe baagala. Kati ngate oddeyo mu ngeye. Era buli woleeta emboozi ezikwatagana n'ewammwe museeta baamu. Nze seetaba mu mboozi za musajja nga zikwatagana na waabwe ng'ageya beewaabwe. Kuba nange nkya basobola otutuula ng'ate angeya kati nabo. Omukazi oyo yatuulanga ssebo n'abasoosootola n'abageya. Era bw'oba obageya nkugamba mujja kwesirootinga kasita muli baakika. Sajja akuddangako wano banna omukazi aboogalira ebigambo mama Hajjat. Sikalina nzera mulamu wange yenna wondagira nti nendabawo ka red flag konna akalaga nti mulayika temwansiimye. Sensingirawo ne mmanya okay. Bano tebanjagadde nkirabye. Kuba bakulaga abalamu abatakwagala bakulaga. Ne bannazaala batakwagala baba akulaze dda. Omanyo kyambu kye. Era nze mbaweerawo ka distance. Ate oba nze saagala nnyo na munjagale sikyagala. Kuba mutabani wammwe bwankyawa. Ati obeera seefu. Tewaliwa seefu wammwe. Nyazaala mukolagana, bamula mukolagana. Saagala nnyo ne tukolagana nnyo kisusi. Saagala mbajaganya nkolagana nnyo n'ono omuntu wange. Bwe twegatta. Bali nkugambye njagala just ne bajjirako bujjizi nga by the way. Itisi. Naye byosanga omuwala ng'ali eri agwirana. Nange kati tuli mu kuteekateeka ate birabo bya maama. Omubuuza maama akimanyiko nti akwagala. Agamba munnange omanyi osooka kuteekateeka bano basaidi ya musajja wo. Waliyo n'omala agenda oteekateeka. Awo boonyweza bufumbo. Bw'osanga nazaala omulungi n'akwagala mwagale naye tosussa kajanja. Katandika genda n'omusoosootolera mutabani we. Naye maama nze kankuleko wazaala omwana. Oba obwenzi bwa kitaawe. Nange maama mutabani wo n'ayingiranga wano mutabani we abeera n'abakazi bwe bati agenda okyawa ggwe. Ati maama alaba mulaba asooka eri mutabani we. Maama abajja kwogera n'omwamu nga mune Shalom kyokola si kirungi. Asobola okwogera naye kati naye mu byombo omanya nti tasobola kyawa mutabani we. Gye bali bannazaala basobola okugamba ku batabani baabwe n'amugana naye olaba oba omwana w'abandi wamukooye muzzeeyo. Oleme mubonyaabonyereza wano. Naye era maama bwe banakuzaayo ewammwe bajja leeta omulala. Maama ajja bbeerawo era mwagala ati agamba ate munnange omwana wange gwe yaleese naakola ki? Amwanirize. Kati nze awo we saagalira kuteeka kuba maama bano pressure kuba naffe tuli bannazaala ab'enkya.
Awo. Era nze saagalira ddala mutabani wange kuwasa muka mwana wange ontaakeko omukwano omungi ogwo sijja gwagala. Mukwano gonna guwe bbaawo. Ndaba bulabi nga maama wa mutabani wo. Ndaba bulabi. Bw'oba oyagadde embuuza ne bw'oba tombuzza sijja nnyiiga. Oba n'amatono. Zubeeda ku ntondo z'olabika ezo nga mukamwana okubuuza kummenya. Kummenya era ddala kati soba nnyiigira muntu atasobodde fukamira wansi kumbuuza. Ne bw'oba ngambye bugambi salaamu mulamu. Ano ngamba maama salaamu aleikum ng'oyimiridde sikirinaako buzibu njiddamu ne nga muli bulungi nti ye. Kukumenya ku ky'okubuuza. Simanyi naye amaanyi agakkirira wansi awo sibu. Mba nina ekintu muli ekiŋŋamba tokkirira. Ku buli muntu nno saagala oddaawo ogambe nti oba ku bannazaala banku ku buli muntu fukamira kumpeera ddala obuzibu. Era tobeera awo n'osanga nga omuntu ndi awo bwe nneesesaasesa bwe mubuuza omanya kiganye. Era bw'olaba nfukamidde manya. Otunda tebo, otunda tiketi. Nata nze tebo tentuuza kufukamira. Tebo tentuuza kufukamira. Kebeere tiketi. Kugambye ngana buganyi fukamira abantu bemmanyi nti bakitiibwa gyendi ate nga nfukamirira tebo. Leta otunda bwaffe. Gwaliyo yekka atambuza. Ono juice ki? Passion. Nina alusenka mwaka mukuba. Takaawa namunyweddeko ya sauce. Tali ngonti. Muteekamu kacyakalala. Kasukali. Sikyanya sukali. Like you do not have anything kyemusobola okwongeramu nga si butunda bwokka. Mugende ku Bivo Organic. Obutunda buleeta ekikeeto. Products mwabalina sukali, sinus, allergy. Like kamale ganya naye. Wake up call ka abasajja. She's not giving. Songa zo mu kisenge Bivo esangibwa wamenga okwo kimasengere. Abalumu emigongo magumba galuma kwa 075 60 24 27. Ye Bivo Organic. Gwe neeronda mu byokulya nzi. Andi yakulira mu birabo bya mmere. Nakule waffe tufumba emmere mmanyi ofumba kyekisookera ddala. Kyova olaba enjala esooka kunnuma wano mu kibuga n'embula okufa. Nemubuuza afumba n'otalya. Sijjukira lwe nakoma kufumba naye lwe mansazeewo okufumba nfumba. Ekikulu mu byantwala mu bufumbo temwalimu kufumba mmere. Mukwano Goslo accident ahead. Ndaba abasajja nga banjasamira. Mutandika okunjasamira nti bannange owabya abakazi mbagambye mu byantwala mu bufumbo temwalimu mmere. Temwalimu sijjukira lwe nakoma kwoza bannaye mbanyumiza nagenda awo omukozi n'agenda. Wanyumiza wafuna wagula machine. Nensooka awo nkunyeemukko omugongo kate kunziti nenkubira mmange. Ne mugamba maama kuno okubonaabona okuntuuseeko sikulabanga. Ne mugamba mbadde wano n'akakunya akagoye aka kate nfe. Nangamba mwana wange siba engoye. Okola ki? Siba engoye zireete waawa n'azooze. Novuga amafuta okuva mu ali najjera paka. Nga mwami nangamba akatufuna omuntu ajja azooze wano. Bannange. Shamim. There are some things like abyesaza. You don't cook, you don't clean. Ka okwera olujja mba ngenda kubatuka omugongo guggwewo. Gyonna emirimu gye nali nina okukola mu bufumbo nagikolewa maama wange ne giggwayo. Shamim Mayanja. Ow'omutima. Shamim. Gyonna emirimu nagikola ewa maama. Kufumba, kwoza, kwera lujja, kukuuta bidomola. Ate saagala alaba ku kacaafu. Ne maama. Waliyo family ekyakuuta ebidomola. Maama waliyo abantu abanya ebidomola mu nnyumba. Bayina ebidomola ye. Ebidomola? Amazzi bwe gagenda tosabeera nga toyina kadomola. Wange sina bidomola. Olina okuba n'ebidomola. Sina nze bidomola ewange. Byonna minu kati kikyamategeezezza okutegeeza mirimu gyonna nagikola gye nali nina okukola ewa maama wange. Kati mbadde nsaba omenyewo kiri ekyokugamba mbu sifumba kimenyewo kikyamu. Nga lwaki nkimenyewo nga tukivumirira owabye eggwanga omuliji omuto abaana mufumbire babba mmwe. Abafumba bafumbe wali abasajja abaagala Shamim mufumbire omusajja. Nedda tayagala. Ne mu byanjagalamu ne bimweraliikiriza kundabanga ngamba leero kanfumbe. Kubanga ekifi ky'enkoko nkisuulamu nkiteekamu mu butto n'enziruka paka eri. Bw'agambye omanyi okufumba. Mmanyi naye munnange sikyagala butto kunjo kyayanjo kyanga ndi wa mama wange n'amala. Oyo yanjo kyako yamala. Yakusammukira. Yansammukira nnakoowa. Nenfumbirwa ne ngamba ngenze wummula. Maama ndeka nze. Tosaanyiika mmere, tonyiga mmere. Nze sibinze sinze mbimanyi era mbiraba omuntu nsobola n'obimulagirira.
sijja kugamba nti sibimanyi kuba babinjigiriza naye nkubuulira sikyasobola bikola okujjako nga njagadde ne ngamba leero bannaye njagala kulya ku mmere gye neefumbidde kuba mmanyi okufumba ko nkumanyi naye bino ebintu wammanga sikyalina maanyi byonna nabikola ewa maama ne biggwayo era nze bwe mba nga tuliwo ffekka obudde bw'emmere bwe butuuka ng'abaana abateeka mu mmotoka nga mugamba omukulu tugende tulye emmere mugano ekyeggulo tugigule ng'ate buli kimu neyo kiba weekiryawo ne weziba eya fulaaya buli kimu nga weekiryawo agafumba go sikyagalina ganzigwamu naye agayiriba ssente ngalina nnyo baaba buli wampita naŋŋamba wano nga ŋŋenda tofumbira mwami Shami mu mmere naye waali tafanga tafumba mmere okitegeera omwami yanjigambye kati gwe naye munaye waali tagendanga oba wamuloga nga wanyabala ba apartment ze najjeera namuwasanga bwe bagamba ne bangi bendabye nga bawasa ate nga bafumba omwami ali mbusibe abonyaabona asirise ajja kumala ayatule bwe busungu babba bammwe bwe bajja ewaka ne bakuba abakazi baffe abakola ku mirimu ne babakuba yes ababukubi bukubi nze omusajja wange tamanyi kukuba abaffe takuba gwe sekampi tugenda kukola ng'ojjawo ku kamera yani kati bawonya transferring obusungu walabye ka video k'omusirikale live aba basajja bakuba abakazi nga bwe wamulabye oyo yakula taata waakuba abakazi yakula bakuba abakazi oyo musajja yakubye omuwala mu supermarket ekyanja yakula alaba taataye ng'akuba abakazi nze nti nakugamba Shalom nze nsobola okugumira buli kimu naye nagamba omusajja ne bw'aba alimba ne bw'aba asaagamu ne bwe tuba tonyumya nga tuseka naga akale gwe nsobola okukuba mu binnya ebyo bwe tuba tukomye nakula mu maka ndi muwala omu mu balenzi mbabadde bamprotectinga nnyo nnyo maama wange anjagala nnyo nnyo abantu bange banjagala nnyo nnyo kyokulaba nze olaba abantu mwena abanteekako hatred nze bye saabimanyiira oshegeera nze era ne baali bantwala baŋŋamba nze nabagamba ekizigo ntisebe nkibagamba senga wange bamugabuulirira omwana agenda nakyogerawo omulwatu naŋŋamba mwana wange obufumbo si lutalo bwe bigaana ovaayo so nze sinza gwe bagamba nti ekitanda kyo tukyabizza tukyokeza kati genda eyo wafuuse wammwe ebyo tebabiŋŋambako baŋŋamba ewaka wakyaliwo weetuli maama wo wendi babratha bange ne baŋŋamba weetuli senga wange naŋŋamba wendi kati omusajja bamubuuza kiri gy'oli naye gwe buli woowulira ng'omukooye tuwe buwi gwe bw'owulira ng'okooye ng'owulira omutuuse transport antwala ewaffe okuva gyendi taweza na 15,000 kati omusajja ono obusungu bwavudde ku ki abasajja abamu tosobola kukkiriza nti abamu balina bubeezi mpisa mbi zikuba bakazi kiba mu ye ng'omuntu ng'akuba abakazi naye ojja kusanga era omusajja omukkakkamu akimanyi tebakuba abakazi nga ne bomuprovokinga otya ajja either kutambula akuviire agambe sijja kusulawo ajja kukutunulira bw'ati agambe don't provoking andeka kati abasajja omukazi okuba omusajja ziba mpisa ze naye nga yakiraba ewaka naye tekikola nnyo mawulire nga musajja akubye obuzito bw'omusajja yabbye omwana empi atalina gwe yali akosezza kitegeera mwana ali mukakujukiza sasula kondo muzooguze kati waliwo abantu abalina obwo obusungu bwe batafuga olumu abamu drugs abamu bati kyabadde kibinyo naye kirungi nti bamukutte osanga naye anaddawo ne yeetuulamu ne yeekubamu obufaananyi n'agamba era kyemmanyi yejjusa n'agamba oba nakoze kyaki si gwe gwagusoose baba bakuba abeewaka naye abeewaka gye bali bagamba kyeki kyewagamba eky'omwana kyewatugamba Shamimu tusaba otuyambire maama waffe taata amukuba nnyo ne leero agenze n'amukuba ejjinja nembuuza omuwala ono
Ngokuba mange. Nembuzo muwalono. Kuba nanga amukuba atagamba tata abwe ali awo Kawempe. Era Kawempe. Mbuno buli webagenda ku polisi ye Kawempe, polisi ya Kawempe talina kyekozeewo. Mama bamukubye ejjinja ku nsigo. Nengamba omuwalono. Tata wa mwoyo ali awo. Mumulesewo bwe muti. Nakuba nnyamwe. Ekirala mama amwe talina wadda. Ati munnange. Bwate tulina n'omwana ow'emyaka 2 ne mabuuza abamukuba bwe bato bamukubidde ebbanga ate akyazaala. Abakazi naffe tweddeko. Omuntu akuba kubye n'ejjinja ku nsigo ate ozaala. Ati munnange amutuusa ku ntikko. Nze sex tali nkuuma mu bufumbo buli violent. Wangi? Kandi tekiri e Kampala. Ekisibye abaana b'e Kampala mu toxic relationships akalipa akamalayo. Babalimba bulimbi tebalina gye badda. Si sex butabana gye badda. Kuba abasajja abamalako bangi. Omuwala aba akulimba mbu munnaye sex talina gyadda. Mubuuza amazima ajja kukubuulya bw'ona omukwata obulungi. Sex takumira mu bufumbo buli violent. Sex nga ye ku bintu ebinkumira awantu nga omanyiira. Tojja kutuusa ku ntikko n'akutteko tebukya. Tekiriimu olaba sente teziriimu atolo sex. Sente? Sente teziriimu mu bintu ebisobola okunkumira mu bufumbo buli toxic. Shamimu. Buli ssaawa nze mbaako nze naggamba mbe wange nga twalabyeko wano. Abawala tebalina gye badda. Senga baana badda nze ewaabwe bali mu mbeezi nze nakusaakulanga ni bulungi nnyo ne bankuza banjagala. Kye naggambye. You are loved as a child. Yes, nakati. Mu bukadde bwo. Nakati nze bwe ndwalako ne bwekaba katono. Ow'ebula yabula girinnya. Amasimu gayinza owulugumaano n'olowooza nazadde. Naye nga ndalwadde bulwazi mutwe. Famire yange yonna eggwayo ne yeeyiwa ewaka. Lwaki oddayo ewaka? Omusajja wendi anjagalawo. Era bw'ali ngamba nti ankooye. Famire yange banjagala. Famire yange banjagala. Famire yange banjagala. Ekyo kye kirungi era kigamba muwala wange. Sikola ki? Muwala wange mukuze mwagala nnyo. Okumulaga nti tukwagala. Tobeeranga eyo ne weesiba mu kintu ekiri toxic ngolooze wakati bakwagala. Njagala omanye nti tukwagala. Era nze nange mwagala nnyo bambi. Kuba nange waffe banjagadde nenkirabako omuntu baba oyagalibwa. Agala nnyo omulasa gwajja ofuna ng'amwagala nnyo ebyala. Naye nja muyigiriza nti okwagala n'okubeera ng'okinyizibwa kukinyizibwa. They are two different things. Totyanga kuŋŋamba nti omusajja kkuba. Totyanga kuŋŋamba nti omusajja kukozesa kino ky'otayagala. Ne mu bantu bano mikwano gyaffe nze omuntu osaako nkozesa kintu kye ssaagala wadde oli mukwano gwange munsanyuse ggwe. Kisooka kubanga kirina okuba nga kinsanyusa nze nga nze. Nze soona kubeera mu environment y'abawala nga nze mbeesibako. The moment wensensingira nti bano abawala ninga abeesibako we mbavaamu. Nakugamba nze sibeera wantu we saagalibwa. Era bwe mba nsazeewo okukola naye Shalom nga nkimanyi tonjagala mba nina kye nkufunako. Twekaza mu kamera. Ngamba bugambi tulina omulimu ogw'okukola tugumale sigenda wangala naye dda essaawa emu gye mmala naye tugukole ne ssente zange muviira agende ngende sigenda kukubira togenda kunkubira. Oyo talina kyonzijako. Naye bino nesibe mbawala balina Twitter tunyumyemu bwe mbapostinga my friends. The girls. My girls. Oyo si tagenda kuba Shamimu. My girls oyo mulina kubanga nammwe ndi galo wammwe. Kyova emikwano gy'abakazi sirina nnyo. Saagala kulimba bantu. Kubeera nja kukugamba nti sikwagala. Kyova abantu tebanjagala bulungi naddala abawala. Nzija ne nkugamba amazima ne nkugamba ekyo kyewayogedde kyambwa. Era nakunyigidde kati ate abawazi tebabyagala ebyo. Baagala n'omulimba n'omugamba n'osirikanga ekintu kikulya. N'ogamba kale yankola kino naye nasirika. Bwe mba nsazeewo nkusiriikirira forever. Toddamu funa simu yange, toddamu funa dda akameseji mba nkutadde. Nze sabeera na muntu gwe sitasobola kugamba nti wanyiizizza. Nzija ne nkugamba wagenze n'onjogerako. Naye wanjogeddeko naye saakyagadde. Either tuddamu ne twogera oba nedda naye wanjogeddeko. Gundi ye yaŋŋambye nti wanjogeddeko. Nayogedde omwogera. Nedda nze Shalom alimba nenjikuba. Shalom ndi wano ne Kasuku. Waŋŋambye Kasuku yanjogeddeko. N'amwatulira abulwa amugamba. Gwamanyi kamba buulireko buno obulamu kamba buulireko buno obulamu. Fenna tewali abuyinako control. Mungu fenna yalina script zaffe. N'amwatulira
simanya biki ebyo ze tombuulira nze omuntu alina obuyinza ku bulamu bwange ye Katonda Mungu naye tewali kikolowooza nti oli mukwano gwange ngodde emabega n'onjogerako nze ntandika otuulaawo n'obusungu bunzijuleko nentandika olumu oyinza okwawayiriza ne kasuku ng'ekifu teyanjogeddeko naye kyokubira omuntu abigambye kikyamu nkwano nkukubira lwaki wabadde obiŋŋamba babadde babiŋŋamba gwe wakozeewo ki the moment nze wondeeterera ekigambo kye banjogeddeko kakasa nti ŋŋenda kibuuza gwe waŋŋambye mukikuvumirire gwe ne Shalom wo ako kagambo ko kalaga nti naawe kyokola gwe Shalom nakuyize ebyo bye weeyogeza kitu kivumirya kyoba oyagalira ddala tukivumirire Shamimu yongera atandika Shami ekyo tukivumirire ekyo nga bwaŋŋamba abakuba n'akaasi yongeramu nze byombi manyi facials nsobola ozisoma layira okakasa ngambadde sikimanyi ng'akimanyi mwasoose kyogerako nga temunnakola wamma tukivumirire ekyo kikyamu bw'oba okoze olugambo ate n'onkutuuza mu bigambo nkutuuzaamu nze gino emyaka nze temumalaako mirembe saagala kyobola ŋŋamba abantu the moment bw'ogamba ekyama ky'omuntu naawe kiba kyakuzitooweredde n'ekiwa Shalom naye kituuka ekiseera nekimuzitoowerera n'akiwa kajiiko so tobuleeminga muntu yenna gwe wagamba bigambo bye abantu bazibu tebakuuma byama gwe nga tewasobola byekuumira bw'oba oyagala kugamba muntu atayogera ebigambo byama byo genda obigambe Allahu kuba ne maama wo osobola bimugamba n'abigamba muganda wo muganda wo naye n'abigamba muganda wo n'abijjawo n'abiwa kazini n'abijjawo n'abiwa nefi buli omu kati bw'oba oyagala ekyama kyo kibeere seefu kiwe Katonda era nze Shalom nze sikyanenya muntu wenkwata ekyama kyange nenkikugamba manyirawo lumu kirina okugendako awantu atime ti era nze kati sikyanyiigira muntu yayogera kyama kyange manya kyamuzitoowerera naye n'agamba kino nkuuma kyakinfa ne bino ebyama byonna lwaki n'akyogera which is okay me I don't think that something Shamim which I've shared with you kiba kyama anti kati abantu bakyaye bannaabwe nga baza namuwa ebyama byange olwo bimuwangaani Shamim so okugamba man business Shamim enzita nkwataamu sisubirambu ekyo kyama nonkwate kati bwonsanga njogedde no ngalowooza ayinamu kiba kyama ekyo kati kale wekifuukira ekibi kwe kubanga wajja n'oŋŋamba Shamimu business ekuttemu nkwataamu mu mbeera nnungi kati nze wema nkitwale wakajiiko nenga kwepanka nnoyo nejjuzi yazze wanga yeewola ebyo si byamalu ebyama ebyaddala ngo yakunyumiza ndi mukazi waayina bubi oni najja n'agamba ekyama kye nagamba munaye bannongosezza akantu wansi mu bino wakwaka nakyo tekikyali kyama omukazi yavuddeyo n'akyatwa naga bannange bugundi bwannuma omukyala oba obugundi buluma abakyala obusundo ab'embuto oba omu anasi obusundo bubadde nga byama by'abakazi ba mbuto obusundo bw'omukabina bubadde nga bwama eri abakazi b'embuto abasinga because majority abakazi b'embuto babufuna naye kaluma nnyo ate abasinga ababufuna waliwo n'abasajja ababufuna obuki oba obusundo naye ebanga mmeema egwa nga buva kuki simanyi kwe buva naye kati kibadde nga kyama naye abantu batandise owa obujulizi kati omuntu awa obujulizi olina okuba wakafuna kisa kyaki ekyokwegatta being merciful mwana wategeera kyokka bambi badde gamba nti abantu tebakyalina byama because ekyo kibadde nga kyama ky'abakyala naye oli ndowooza yagadde n'avaayo akiweeko obujulizi wukizoke because obwo bulamu bwe kubanga kiyinza okubanga ekirwadde waliyo abalala baliyo nga balowooza baabaloga naye kati at least oyo bw'avaayo n'akyogerako n'akiweerako obujulizi ministry yandibadde emuyita ministry ya health ne bakola awareness ku bulwadde obwo abakazi b'embuto ne balema kulowooza nti baabaloga buli muntu akafuna abasinga majority y'abakazi b'embuto kuba oluto gye luko mu zitowa abasinga babufuna abasinga babulongoosa abamu buddayo
naye pain ebeera unbearable kati omukazi yabuwaddeko obujulizi n'abugjayo kati buli wakasunda agenda kutandika okugamba nange kannumye nange kanzise atanala mu akasundo ogenda ogula essimu ku kantu kajesito awo kwayivale ku G19 essimu ewonya akasundo nali mu akasundo leka kusagira mu bulwadde buli serious kajja kukwata saza mu nnya lya Yesu kaluma naliragwe kaluma saza mu nnya lya Yesu amba mugambo gula essimu ku kantu kajesito esangibwa kwayivale ku G19 agala Samsung iPhone MacBook iPhone essimu yafa batule yazimba takola face ID genda bakunyamba essimu eryawo wansi obenga ofuna essimu oyogera nnyo Shamimu gwali mu story wakati gwali mu kinyusi ekyaki Hajjat Zula alabika ayina olutwe kubanga Hajjat Zula kyayogedde kyaki nedda omanyi ekya surprises abannayuganda tetulina byakukola bubeezi omukazi yakoze interview ya dakiika nga ku Executive Media kweri nga interview eyo erimu abaana be bakwata erimu okola foundation ye erimu n'omwana gwe yazze okuyamba because mu byaddala oyo omukazi yankubira wiiki eri wayisa ndowooza wiiki nga 2 yankubira nga alabye emposti nzo omwana gwe bakwata nangamba Shamimu mbadde bambi njagala kubaayo kyempaayo ki omwana oyo nomulabako mulabeko njogereko ne bazadde be nabaffe babakwata namugamba Hajjat ndi bize naye bwe naafuna olunaku nja kukuddira Hajjat saamuddira Hajjat naddamu nankubira wiiki eyo ewedde namugamba Hajjat ntugendeyo Saturday nkutwale naye wala nangamba sirina buzibu nkusangewa ne tuteesa bulungi nnyo ne tugamba twesange kwa Kamwesi oyo omukazi yajja avuga era yapakinga ku Rubisi ne tugendera mu mmotoka yange Hajjat mugagga bwatyo bwe twagenda Hajjat nambuuza olowooza famire tuyinza kukola tutya njigulireyo biki namugamba Hajjat abantu bali omwana yeetaaga kudda ku ssomero nze mbadde ngamba wandisasulidde omwana ki fees bw'obanga akasente weekali Hajjat nangamba kale ne tugenda ne tusinkana be twasinkana abalala be tuli nabo ku mwana oyo Hajjat nga tapapa ne tule maama ne bale kuba twali tubasengula famire nga tugisengula gijja eri ku kyalo tugifunidde awalala okupangisa mwe abazimbira bayina oyo omuntu eyabawa amaka ne jeno yateekako ssente kati ssente ezo ne tuziwa maama asasulyemu abato ki fees kuba alina abaana 4 munnanga Hajjat najja twasiiba ne Hajjat olunaku lulamba tunoonya ssomero lya mwana Hajjat Zula omwana ali mu kibiina ki ali mu senior 1 ne tugenda tunoonya essomero nga tulina Hajjat ne tufuna essomero Hajjat n'asasula registration w'omwana requirements zonna ze basaba ku ssomero uniform biki byonna okitegedde omwana agasoma third term alina okusoma third term asobola oyingira senior 2 naye omwana nga tawulira bulungi nga bw'aba ayimuka tasobola kuyimuka yeetooloola kati maama ekyo yali teyatugamba kuba maama twamuga omwana bw'olaba tawona tugambe nga pain bamutunga wuuza emirundi 2 kaakati maama ne tumugamba mwana bw'aba tawona tukole ki otunnyonnyole maama teyakola ki teyatugamba ndowooza naye maama nti ne maama mulwadde kaakati Hajjat alaba omwana Hajjat agaana Shamimu omwana ono nga tayimirira ki bulungi maama Hajjat afunamu katooku ne maama w'omwana amunnyonnyole nti ono omwana wuwo omwana mujjanjabe funayo bikamunye mutuuzeemu biki bikyo kitegeera nze tooku gye nali sobola funa na maama wa mwana naye Hajjat yagifuna na maama w'omwana era ne boogera naye n'ayogera ne taata w'omwana era n'abagamba omwana nze ne ku ssomero nja kujjanga nkole ki mukyalire era omwana twamuteeka mu kisulo twasasula boarding we twamala okusasula boarding omwana Hajjat n'agamba omwana waliwo omukyalo omulala naye Hajjat n'agamba ze kanjira nsigaza omwana Hajjat munaaba mukola ki munkubirako eno wiiki yonna tugimuwa eno nga bwe bamujjanjaba ewuzi esobole okukendeera Hajjat bambi mugamba awo angamba ne Shamimu njagala kukola foundation organization nkoze nta namuga atukoleyo akantu tunyumyemu tomanyi oyinza ofuna abantu abakwegattako ne bateekamu akasente ne mugamba nange wendi Hajjat oyo gwe twali naye n'agamba nange wendi ku kyorganization n'agamba njagala kukola organization naye nkole home ng'abo abaana bonna abakwatiddwa nsobola okubeera naki nabo Hajjat nga yakola interview ya dakiika nga mulimu URA
okuba nti ekendeze ku musolo ku bakyala n'ayogera ko y'omwana gwe baakwata then mu ddakiika nga 2-3 n'ayogera ekintu kya Hajjaka akantu ka Hajjako ne batemamu ako kokka byonna bino ebirungi byonna byeyayogera byonna ne babibuuka ne batemamu ako akantu ka ddakiika 3 kyova mbadde ngamba meeya wali ne mugamba meeya osobola okwadressinga Hajjat nga tomuvumye n'otuusa ki ensonga yo meeya yabiyingiddemu nga bo baga era meeya mbadde munyonya ne mugamba meeya walabye interview eyo omukyala yayogera eddakiika zaali 2-3 era Hajjat n'ampeereza obujulizi obw'abantu Haji bwe yalinga akola ki because yasooka n'abinnyema yali asindika bwe yalabye nga bamuvuma n'abimpeereza obiraba wano yaliwa kyokka nno yabimpeereza najjo abantu nga bangi abasomera obiraba n'azimpeereza zonna audio zonna oziwuliriza saaziwuliza nazikonyeemu bukonyi ezimu nenziwuliza nale siziwuliriza naye nenziwa editor Hajjat nangamba waayo osanga balowooza nti njagala musajja naye biibyo ono omusajja Haji gwe yatumanga imbu oshegeera era ne tubiteekayo naye nze mu byonna kye saayagadde nti amaanyi abantu baataddewo maanyi nnyo kantu kaddakiika mmeka kiraga nti Abannayuganda temulina bubeezi bya kukola so nze Hajjat Zula simulinaako buzibu era buli muntu yenna yayimuse n'ayamba omwana oyo ow'obuwala obaani ekikulu kya byonna Hajjat Zula yayimuse abalala temwasobodde kukola ki kuyimuka temwasobodde kuyimuka so emiya fact kati mulimu ebintu mbabuulireko bye mujja okukola kuba kati eri family yo Hajjat Zula kati ye mulabanga malayika okitegeera omuntu asobola kuba mubi yenna ate ekintu bwe kibanga kya ddakiika 2 temukiwa nnyo maanyi kuba ye yakyogedde kyo n'akivaako naye temusobola mmugaana nti tajja kujjanga mu kamera ayogere kantu lwaki avaayo nga lwaki tavaayo agenda kola organization yajja kwogeranga ku bintu eby'abaana abakwatiddwa ayina ensonga ze lwaki akola organization ate nga nze ndi musanyufu nnyo nti bwe tufunayo omuntu wano akola organization ey'abaana abakwatiddwa ne basobola okufunako home we babeera nga waliyo abantu aboogerako nabo nga basobola obbasapootinga nga naye organization esobola okufuna funding abaana abo ne badda ku kati y'omwana famire ye baavu abadde agenda kudda ddi ku ssomero singa abantu abatalina maloboozi nga ffe twayimuka ate nga tuyimuka ne twogerera abantu ne batuvuma naye ne tutabifaako because tewakyali kipya muntu kyagenda kunvuma tekikyaliyo bwe mba mmaze okwetegereza omusango ne ŋŋamba ajja kuguyingira ne bwe munvuma ebitonnyesa enkuba mba waggubeeramu era making sure nti nkola kyonna ekisoboka nentuuka wonna we nsobola otuuka okuyamba omuntu oyo gwe mba nagambye nti nja kuya kati meya yabadde ayogera kubanga awaliriza saidi ya Haji meya okuba ku saidi erinze tekyandibadde kizibu kyange naye meya emiya fact ntasobola ku addressinga Hajjat nakitiibwa na respectful way bwe tuba tu addressinga Haji tumuwe ekitiibwa kye tewali yali Haji yagamba ki Haji sinayogerako na Haji naye sisobola nze kuyimuka nga addressinga Haji ne muvuma ekye obwo obuyinza sibulina buvuma Haji naye meya nze obuzibu bwange naye bw'aba addressinga Hajjat amuweko ekitiibwa nga maama w'abaana kyemusi meya ekyo oshegeera amuweko ekitiibwa nga maama w'abali abaana kale amulekeremu ako akatiibwa akatonotono nakazadde w'eggwanga meya akkirizibwa bulungi nnyo okuba ku sayidi gy'aliko afuukira views era nze meya simulinaako buzibu okuba ku sayidi ye gy'akkiririzaamu okyegedde nze bino si bya sayidi era sirina sayidi nti no Hajjat yayogedde kino ndi ku sayidi ya Hajjat nedda ka respect yako kabalekera Hajjat omulekere respect ye ne Haji omulekere respect ye kuba bwe twabadde tu addressing Haji twalinze temwanbuliddeko nga ngamba ki Haji ekyo oba kino kuba njagala omusajja asigaze eki ne meya kikakatako bw'oba oyagala ku addressing Hajjat Zula mulekeremu akatiibwa akatonotono ate nabala bagamba Hajjat Zula ave mu kamera dde yasiikire ddala kuba Hajjat Zula ayina omumwa gwe yagugamba nti kati yogera kati sirika manyi Uganda eyina eyo tendency kati oyo waki oyogedde omuntu alondamu n'amanya nti leero nja kwogera enkya sijja kwogera si ku mateeka gammwe kyova olaba nti waliwo ebintu ebijja mu bulamu Shalom n'ogamba ekyo sijja kyogerako abantu bonna ne bavayo ne bagamba naye wandyogedde omuntu ono asusse n'ogamba nedda sijja muddamu lwa nsonga zo kale ate waliwo ejja ne bagamba sirika n'ogamba nja kwogera kitegeeza weetegeerera okitegedde kati Hajjat Zula yeetegeerera era amanyi when to talk and not so yenna ayagala okwadressinga Hajjat
osobola omwadressinga n'ekitiibwa osobola okutuusa ensonga zo zoyagala otuusa nga tomuvodde nga naye bw'atavodde ekirala meeya MC meeya Zula ne Haji balina abaana era luliba olwo olunaku lumu bagenda tuula simanyi kyolikola ogenda kwetuga ogenda kwetulera mu muguwa views afukira views abaagalana obuzibu bwonna bwe baali bafunye balina bwe bagenda otuuka either nga abaana be babatikkira bajja tuula bombi simanyi oba koolwo ogenda kweteekamu muguwa simanyi oba koolwo ogenda kwefukira yenna aba serious n'omugaati gwa tiimu njagala kubategeeza yati Zula oyo byayogera ebyo tetusamuddira omugaati lumu guli kulakira ojja kudda emateete Sembabule Sembabule emateete nga yava wala okujja n'atutawaanyiza mu kibuga tanadde okweza emyaka 2 mu kibuga wumbwa kaali naye baba atufuukidde naye atufuukidde namulabye yeewanise ku mukazi alina kalina 3 amwogerera era nze bannange gwe nga bamaama b'abaana bo abaakulekawo ne bakusulya abaana batakuwa buyambi nga bo tebavuma tukivumirira kwana kukyalo mu kyo ekyokulangira emusimera tukivumirira olimba obulabye toyinza kulangira muntu mbu tukivumirira ekyo wagiteka mu studio hadiguredinga omusajja sebo ne meya baamusuulira abaana abakazi baamuzaalamu ne batamuwa buyambi Isani baamusuulira omanyayo mukulu Isani naye sebo yogola batayagala nayogera ku bakyala be kyokka tebamuwa buyambi nali mugambye wano meya tekayo eddoboozi abakazi bano batandika okuwa obuyambi kuba mu third term abaana oba abawa naye babakuddiza yadde akatabo agamba baleke munnange naye sebo yali kwa Hajjat Zula oba kalina 3 my blazer Chisam namulabye sawa mu comment section nga bagikubye screenshot matakola omukazi akola ali ku mukazi atwa emusimeya ensonga zaggwa wafuna basale bakubane bamuzaza amateeka musango gwaja tatwani badaja tekitiibwa musango gwaja musango gwaja tuwafunamu okusoma bazadde bali mumuwerera mu musango gwaja tabakazi bamuwerera dulingo inoteekamu akasente naye kati abakazi ofuna baabwe naye begendeze bandi kuddamu ne bakuzaalamu era ne bakusulira yafunako n'essuuti etamunyumira mu musango gwa Hajjat era yali temutuuka naye Hajjat era teyakimulangira naye akagamba Hajjat kamuke yakugambye akatono bwe kati ate nga gwe wamusoose n'onyiga bw'otyo my blazer fe tuli baakantu tobanga nnyo na sayidi neekumalamu weetyo omukazi mulekeremu akatiibwa bali baagalana Chovola versa yimulira wano netuvuma Haji kuba bali baagalana kumaja bagenda kera nga bambadde buli omu agenda ku graduation ya mwana kuba Hajjat yabagambye omusajja wa abaana obuki obuyambi bajja kera nga banekaanekanya Hajjat ayambadde Haji ayambadde bagenda ku graduation oba meya jolio gayi Haji akyagala emmali Haji teyandigenze nga Haji agenza agamba leka bino mukati mwana amaanyi mangi my blazer waliwo eyali yasibye ku Haji eggwale kadde liri awo ebusegaawo basudde lyayimbako waliwo ekkazi kadde yali yasibye ku Haji naye akahaji yali boola nze mayiti naziziika ale nenzireka ziwonyireeyo 15 November tugamba ku Serena Mick Wine 15 years of Mick Wine tugetwagire Mick Wine ogenda ku Serena Mick Wine muntu wange yasana leza kalango wa Mick Wine okuingira bitalo 15 meza milioni 3 muje twagire Mick Wine Subada High School then Hajjat Nakalembe musomi wa dua bajja basomera dua tamutambula lungi emirimu business bufumbo no mukisa gwa betting namba ya Nakalembe eri wansi wagikube ko asangibwa busabala kuseje esembayo takizichukira abagala okukola embaga ennungi nga mwagala ebyokwambala Gibbs Bridals twagibuddewo munange yaguddewo ndaba giranga nza kujjukizo giranga wajja byobulanga abuteekemu Jebbi nga tonnansaba logo yange na squeeze back oli omukuba wala na business yange akulwana yanga teyakusiima Jebbi tewansiima Jebbi tayinza butansiima Jebbi yampa ne ssente ku Hijab Nation baatuwa bagula emmeeza abakatogo tebagula naye yampa tewampa Jebbi muntu wange kati Jebbi mwobulanga abuse musyo Jebbi olina okujja n'okwata edduuka ezo ssente ku bwerere mukwano ezo ssente mukwano eno kyano ngikolera buli otwala $1 ekikumi buli wakusatu ne mukwata edduuka nalese gowns empya we ziri mukazi wo ku birthday nze kuno nze ngenda omwambaza ati birthday embaga yembaga birthday embaga ngenda mwambaza gawuni nazira July 10 eyo ngenda kuba muletedde gawuni empya mbaga birthday
Akumba tuba ebirayiro. Wenga tonnanyongera mu ssente mu business naye gwe laavu yaffe talina gyeraga. Ani? Laavu etaliimu nnyo ssente nga nziraba. Kati kagiko ye modo. Ngamba oli mukwano. Mugibuzi Braido. Anerinnya lyamulema okwogerayo talina wagisemberera ne ku dduuka sikulaba edduuka lya bbeeyi nnyo kubanga osembera nga temanyi nalinnya. Kakiranga business esangibwawo ennamba zesimulanga business. Oli wakuddukiza. Eri Kisaasi ku White Horse Mall edduuka erisingako obunene. Kuchabahaya yao. Yes. Waunye nyinyi yao. Yeah, kuba lya bbeeyi. Mujje? Yeah, it's a big shop. Alhaji abenye Musai Shalom oyira akola bantu bamwako obujulizi. Ebyo bintu byamwe byekisiba ngamye omusajja lumu yabaluka lwa bintu bye. Abatawangala Musai Cobra Plus wali abakweza ku masturbation inganze nga temucha wangala Musai mwagaterera olufuna ku bugu mu ngomala 0705 271973 mujje twakugula emiswa ku Shalom Health Services esangibwa outside ku the Village Mall kyona edduka nya twali timba Shalom naye watanga odoi gwe mpangisa ku kalina edduka kutukaga panje Shalom Health Services lyo lya basajja 29 November ndekako ku business zange face yange kubanga tuli ku Kevin na gwe wansubiza emeza 2 bannange emeza 2 Friends of Shalom Vurumula emeza million yemu endala million 2 tuliwa Kisaasi Kevin Gardens kulire fitina ne akavubuka kayine fitina kani oyo Musias yalagachi oyo Musias bisoga na Musias Cheche musuku wecho ali mukunwana mabogala bogezi byawe tebitwanga bya serious my brother bitu nzabi ogede lwacho nwana lwacho nwana tulina omuzannyo kushoyo ngati wali yabuuza gwe bayita Vurumula gwe wali ogenda lagachi owachi Federation ekumanyi laba yakayimbo bwe nalinze kusejera wasajja na luyimba nayo yagenda tulagachi zije kibuza atengenda kuyekera baka ekigambo kyoyogera Musias emsmeya Musias fucking shit. fucking kusaba basubeda kukantu batuba ngayitapi yu tuyakola ngabe mu November tugamba Kevin emeza million 2 eya Shalom gwe waffe million 2 eya Jeno ya million 1 nakatundako emeza kunyagala emeza 5 nakatundako 10 bodde nga buweddeyo budde ujja balwa mukaaga mujje tunyumire bannange tugala tulina omuzannyo zibeda ya musawo omuganda mumuzannyo sijja kusobola nina abasajja nakyo mmanyidde mu Kevin anene omumanja Samira n'essomero nga lya bbeeyira basi tukasima nalimanya logo Rambo isomero ly'amaanyi Godizwe High School Maganjo ngawanya basi ennungi eringa Aseta High abaana bayinza okuba tebayita abaana tebayita kweyo basi ennungi anti ekikulu si kya basi kale ebo walabye omwana ebyo ebintu naye kambiri ngamba tukole mukwano leka tumalirize omwana nalabye omwana oyo omwana oyo blaza we oba musajja yamubuuking Madina Islamic ensangi bamutudde mu nnyonyi naye bagamba nalabye taata yayogedde birala ne bamaama nga boogera birala ate omusajja ayogera birala naye maama omusajja yawaddeyo ennyonyi blaza amangu ge wakoleddeko layifu era twandika omugagga yenna aleka abantu tebamunoonya omwana asinyafo live yabadde teyeetaagisa deriki yani eyagabye eyawaddeyo ennyonyi nga tabimpeereza onje byampa ku lugambo lwa TikTok eyawaddeyo ennyonyi oyamazi yagambye oli yabadde sister we byabaddewo yapangisiza ennyonyi ereete muganda yekuddwa nga success card naye yagenze mangu ku live saakyagadde gwengaani gwamwe wamumunye ennyonyi nze ngo abeera live amma musule bulungi owafere tulina nnyonyi naye omuntu aba akoze tuwagaza independence day nnungi ku Shamu waliwo discount kyenkya ku Lwokuna 50% ku Independence Day 0.05 wabula yangu angenda kukola kantu breast farming olaba nina misikozi otereza amabeere abagala entumbu abagala amatama pulling oil wali jesaka na amatama amatama gana agawa oyo kati yabiganye simaina kyakola mu bufumbo afumbira ku ddagala amma mweraba sina ddagala enfumbira ku nfumbira ku laavu